mweba inyo mubere ne sente zamwe musigaze sente zamwe muri amabugoga mwe musigaze sente zamwe temugenda kuddamu kutulabanga tubanoonya temugenda kuddamu kundaba wa mwami sali temuliddamu kuwulira kanyego kange wabula kyo leero nzikiriza wabula mukola kye bayita analysis kino mujjukira bulungi mu comment section mwakingamba ha ebiseera abiri ebiyiseeko emabega ndoza naku nga mukaaga amabegaawo atamala emirundi bwe yali yakafaane mugamba nti wanabayi walabe kigino tuuka wuko yo mukyala ogenda kubanga o tupulira waliyo omuwala amanyikiddwa nga Dolika yasobola okuvaayo nakipredicting era nga nzikiriza wabula mumanyi okulaba kyovula mbagamba nga musubscribinge wano wokka wetukolera kye bayita fans engagement nitwingenjingana mwene mutuwa endowooza zammwe omukulu oyo gwe mulaba ku screen video iyo ekyagendera ddala mu maaso mpanvu omukulu oyo gwe mulaba ku screen nga we mbagambe yoyo mutabani wa Tamale Mirundi asooka bamwita John yoyo akola mu parliament olwo kusaidiyo eya right yoyo mukyala we Kabalagala wani wa Tamale Mirundi Jusinia oyo mwana gwe mulaba ku screen ya mwa black yoyo mwana wa Tamale Mirundi gwe yalekawo ng'omuto ddala mu family ye era kwitwa ndi isechi omugalanda wa family olwale longa Dolika we predictinga nga we mbagambi yao ya gamba antino oyo mchala tipagina mua sente za mbavugo mju kila bulungi video mama chuni ya jiyakola na agama chini uvango leyo ino mutabani wa pastor ama ino mutabani wa Tamale Mirundi osolo mule itafi tukenda kolachi tugenda kubanga atumula bidida bulungi nyotobe leyo ino kolachi no tulida uvunani ziwa mju kila bulungi soko ulalize ino video tumarifu yongeleyo mweba inyo mubere ne sente zamwe musigaze sente zamwe muri amabugoga mwe musigaze sente zamwe temugenda kuddamu kutulabanga tubanoonya temugenda kuddamu kundaba wa mwami sali temuliddamu kuwulira kanyego kange naye kinaava mu kusirika muno kyoni Katonda agenda basasula okuva lwe twavaayo ssebo toyina maanyi gakuba ssimu zange oyina eno oyina MTN naye zonna oli bize mukwano bawo tuyagambye oyina famire yo tukusabiriza ne muga bulijjo tumusabiriza kivudde ku kifo okumusabiriza oba tuli bangi bakyava musabiriza bagenda omulonda nga balaba muntu ali by the way right now like tuli mu position eno nga we are oppressed bangi nnyo abali mu kukaaba naye tuli mu position eno kubanga tewakyali kyakkola era yangambye state house yo teina buvunanyizibwa kwebyo okay mukama katonda abawo omukisa mukama katonda abawo omukisa mukama katonda abawo omukisa John Kambo nebo nentunde buli kyennina ntunde tv tunde emifaliso tunde obutanda anti byebyo byennina nkuŋŋaanye sente omwana wange bamuwe galubindi kubanga nze ndi munnaku malayika abadde nga tasoma you can see omwana wali mu P6 atenga definitely yenkana no one owanga ali mu P4 mbona bona no omwana ono tata wafudde nse mukunganidde ko bannamawulire bali kunze bankubira bativeni okuntu bulamu bubabuze okubeera nga tukwatagana nembagamba mu poptition owammwe atleast mumpe omuntu yenna nze kyenjagala treatment oba mutumye amabugo it's okay. This is the care you promised, eh? Ebyo no bibaita ebyo bugagga ekyo kyo kino beerawo mu buli family temugamba nti nova omukyala biki biki ekyo kyo kikola ki kiteera okutuuka buli wamu ngoyo sikenda kubanga mugenda munyo omukulu pastor omukulu Bobi Wine waleero pastor bujinga mberedde kyemukama omukulu Bobi Wine nakola leero ajaguza anniversary y'emyaka 13 n'omukulu Babi kabidiyo kika postinze keka neno era nangawe nabasubiza ngenda kaba playingira so okakase ekibiina kyonna ekiri wano nti oyo ye Itungo Babla bwe balonze mu bonna babaddewo yona yenyini ate Babla naawe tukakase kakase ekibiina nze Robert Kyagulanyi Sentamu Mitengo nkufuna gwe Babla Itungo Kagaju obeere mukyala wange nkulaganya okukwagala n'okukunywererako mu bulungi
ne mu bubi, mu bugagga ne mu bwavu, mu bulwadde ne mu bugagga ne mu bulamu. Era nkulaganya okukussaamu ekitiibwa ennaku zonna obulamu bwange. Nze Kitungo Barbara Kagazi, nfuna ggwe Kyagulanyi Ssentamu Robert, obeere mwami wange. Nkulaganya okwagala n'okunywererako mu bulungi ne mu bubi, mu bugagga ne mu bwavu, mu bulwadde ne mu bulamu. Era nkulaganya nja kussaamu ekitiibwa ennaku zonna ez'obulamu bwange. Mukwano gwange ennyo Barbara, nkunaanika empeta eno, kutegere nti nkwagala nnyo era nja kunywererako okutuusa okufa, mu linnya lya Patiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutukuvu. Amin. Munnaye mukwano gwange Robert, nkunaanika empeta eno, otegere nti nkwagala era nja kunywererako okutuusa okufa, mu linnya lya Patiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutukuvu. Kaakati nga nsinziira ku buyinzikiriza bwampa, nina essanyu okulangirira nti okuva kaakati ono ye mwami n'omukyala Ssentamu Barabi ate ne Bobi abagattiddwa mu Ekereziya Katolika n'obufumbo obutuufu mu sakramenti ya matrimonio. Omukama yeebale era bongere emikisa mingi. Audhu billahi min ashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Nze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kyoto kino, ekyoto kino kiba kitaggombolola. Lwaleero ku kyoto kino kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku kyoto kino n'osuulawo akabaani naye nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya n'ompereza amannya, naye nga suula mu kyoto kino ne nkusembera edduwa ne nkuggyako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abalemeddwa okufuna visa? Nga ntegeeza eri abaana Adamu, nze nkozesa nkofu ku kyoto kuno. Bamala okusindika enkofu eyo negenda ebanja, amabanja ge bakubanjiza gonna. Gwe yalema okufuna okuweebwa Haji Miti, nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano Haji Miti nga bwenyimidde olwaleero ng'okumansira abaana Adamu. Bwompereza ebiwandiiko byonna byebompeereza ng'oli e Bulaaya, mbikwata ne mbizinga ne muwandika kapapula ne mbisuula mu nnyanja ne nsaba Allah gwe nsinza asumulule ebyo byeba bikulemeredde, awa viza agifuna, alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna. Nsangeba ku namba 0752 987 1515.